Omukolo gw'okugaba ensimbi gubadde ku muzikiti gwa Swahaba walukuba mu kibuga Jinja nga gwetabiddwako abakulembeze b'obusiraamu ku mitendera egy'enjawulo ebisoga. Omukolo gutandise na kusaala Juma ng'era gwetabyeko n'abantu abategeka okugenda okukola hijja. Ab'ekibiina kya Union of Eastern Muslim Scholars oluvannyuma lw'ejjuma baddukiridde abantu abali mu bwetaavu 62 n'ensimbi ezisobye mu bukadde 2 zibayambeko mu bulamu obwa bulijjo nga zino zaakuŋŋanyiziddwa nga zaka. Nzija kunyamba busuubuzi bwange. Abantu bano baweereddwa ensimbi eziri wakati w'emitwalo 2 n'akakadde. Akulira Masjidi Swahaba Sheikh Ismail Basoga asabye Allah obulwadde bwa Ebola bulime kutuuka wano mu Uganda kuba kino kiyinza okulemesa abaddu ba Allah okugenda okukola hijja. Akulira akakiiko ka Zakat Dr. Ziyad Swaleh Lubanga agambye nti bakyagenda mu maaso n'okugaba zaka era bw'atunaakubiriza abantu bonna okutoola mu maali yaabwe basobole okwenogera empeera. Bawe zaka kubanga egenda kununula abantu mu bwavu, egenda kuyamba abantu okubajja mu buzibu. Abamu ku baweereddwa ensimbi zino basiimye abasiraamu. Bajja mu maaso n'omulimu guno yanzire ne yanzire ddala. Okumpa akasente kano nga njaguzi nkufuna mu mabaati nzimbe yo akayumba kange waidi katono. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino Crab Kede TV.